amateka sigaina ko buzibu. I love the police officers. It is the final channel be in the nongo na ko rwale tuna maulire manji nyo ano ku final channel na yenga ketusose na go ye mwana mulenzi Isima All Access president wa babuloga. Isima All Access emisango ja osuna yasoka na roza bya kusaga yabagamba tebajja muwayo adobu tula erayo bakuteba case navayo na gamba kirabikira ddala buno buyamba obukwatibwa abaana abazanyikirwako ebintu by'obufuzi. Naye mu Uganda woba oyagala okumanya nti Uganda nzibu omanyira Kayihura. Omanyira Kayihura. President Museveni ekintu ekimu kyatakkiririzaamu ye muntu okulowooza mbunno ajja kozesa ekifo kye oba okulidaana obuyinza oba okumpi n'obuyinza. Jukira Ismail agamba ffe tukumibwa SFC ate banaatujjawa. Wabula amawulire agaliwo essaawa eno Isima All Access atwalidda ku Buganda Road. Joba case gye baabatwala gyataaliddwa era ebintu tebinnaba birungi. Simanyi oba naye ayolekera kitalya naye nga ekifaananyi ekyo nga w'okiraba Isima nga ali mabega w'emitayimba. Abaasembayo okubeera mu kifaananyi ekyo of course yali road case wako ne Mako baasibira kitalya. Amawulire ge gagaliwo nti Isima jjajja Ichuli ali mu kaduukulu ka kkooti. Nja kweyongera okulaba oba yagenze paka kitalya oba yasobodde okuvaayo nga waatali kayamba. Naye nga byebyo kankuwe ku Isima. Musicians who have taking money from old women. In brief, he's like that of a jobless, educated person. He produces kids because the woman he is with and her kids are her adults. Everyone knows that you are bad luck. It is not soon alone. There are many musicians who are surviving by the power of woman. That's why you will see him converting to Islam today. The other day, he is in witchcraft. Let him ask for consent from his wife and impregnate her. He has to the church. How do you plead? Not guilty. Count one. And the second charge is that one of criminal libel. And this is under section 179 and 180 of the Penal Code Act. These are the particulars of the offense. Okay, nyongero kujukiza nti amawulire gaffe gano gabaga kutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited bakafuluwe kituuka ku Real Estate. Ate era nitutambula ne bannaffe Bataobanic Tours and Travel Agency bw'ayagala ogende ebweru, ayagala passport, ayagala okurenewinga passport yo, booking and accommodation, Bataobanic Tours and Travel Agency betutambula nabo. Anyway, katweyongereyo. Uganda Dubai Expo oba Dubai Expo. Nga Uganda wetegwa tendo Uganda zabu mu butufu Uganda zabu lwaki ngamba Uganda zabu waliwo obutambi obutambula kati ku social media bana Uganda abasinga bali disappointed nnyo mu expo eyabadde Dubai. President Museveni gyeyabadde n'agamba munda eye asanyuse nnyo okulaba nga Uganda eyolesezza omutindo mu butuufu Uganda eyolesezza omutindo naye waliwo ebintu ebimu nga byo Uganda abakungu abagenzi batuuse ku Pavilion ya Uganda we nok showcasing ya Uganda nga tekuliko wadde na muntu ku reception. So I am at the Dubai Expo and I came across our booth Uganda and with a few of our colleagues from Parliament outside. It's really beautiful with a nice photo of that child, and here is our door to the expo, as you can see. And now when you come in, you've now walked into Uganda actually, but I don't know whether I should say this. We got here, we are a few members of parliament, and we found no one at the reception and no one to guide us. So Honorable Ndugua Robert Migande is now the receptionist. Honorable Janet here has taken over. And you have Honorable, the woman representative of Gago. You have other members of parliament in the background. There is nobody to give us any information. Just a few bags of coffee, some lato,
you know, visitors have to invite themselves in, show themselves around, and go away. That is how our tourism is working. We have a photo of the Bombardier there, and some cards that have some charges, like absolutely no guide Uganda, no one to give information. This is Honorable is here, is getting annoyed. Honorable is getting annoyed. He has just gotten to his Uganda pavilion and there is no one in here except a video playing and some water. Yeah, there's a TV there showing internet connectivity, subscription, some information about the country. It's beautifully designed except that it's not manned. We have someone, some proud Ugandan lady sitting at the equator. We have carried the equator to this pavilion in Dubai. Yeah, but that's how the cookie crumbles. The Uganda cookie. No one, no staff. Maybe they work during the early hours of the morning. But as of now, it's TVs entertaining people. Ngera katambia koke kubide wokarabo bakatambia kakatambura ngate kuliko wa receptionist ayinza kuba ya mbanti kubalaga Uganda yani mubutufu abantu abasinga bali disappointed ne Uganda egereje ya showcase nzemu ekintu kino myaka esatu emabega Uganda ewa space okuzimba pavilion wena yoleseza Uganda era buli omunalowoza baba wa billion asat billion that a billion Uganda shillings okukola omukolo guno just okuzimba pavilion center Uganda wegenda okwoleseza ebintu byayo abantu bali disappointed nyo n'ebintu Uganda bya showcase nze ngamba this is just being Uganda being itself olwensonga ebintu ebisinga mu Uganda biba bibulamu we bimala okuggwa era ogamba munnaye ani yali de sente kyemmanyi wajja kuba akakiiko akajja okunoonya ani yali a sente because ebintu bya showcase nze mu butuufu sigamba nti si bya Uganda, bya Uganda. N'ebingi ebyabadde bibulamu. Bingi ebyabadde bibulamu, power yaffe weeri, tetwalabyewo, bw'otunuulira ensi Rwanda, erina ebizike, erina ki. Power yaffe nga Uganda kye twenyumirizaamu ekitufuula the power of Africa, abasinga abannayuganda ku mutimbagano balaba nga tekyabaddeyo. Simanyi gwali ku the final channel, kikyo kirowoozaako, comment ezisinga ku butambi buno, tekibuteeseza mu story nti mu butuufu. Uganda ayina ebintu byadde erina okushokesinga gamba nga simanyi kiwanda lwaki teyabaddeyo tetwalabye kuba Miss Kavi lwaki twantaddeyo abaana baffe ne tugamba nti wogye Uganda ebyana ebinyirira mu butuufu gyebiri tetwabirabye waliwo eyagambye nti zanero nga tetwalabye mazzi ga kisasi ne mugamba sebo guli tegwabadde mukolo gwakika amazzi g'ekisasi tetwalabye ku nsujju mayoni rumonde Uganda speaking technically, Uganda terina power yonna. Kuba waliwo neyambuziza. Kira motozi eriwa tukola basi za amasanyalaze wachi twazirabye. Uganda we tutuuka mu technology. That is not where our power lies. Our power lies in agriculture. We woka we tusobola competing agriculture and tourism. So amanyi gonna Uganda ge yandikoseza ku Dubai Expo yandibadde agriculture ngo teka ye bintu nga lumonde, mayuni, those unique foods zizosanga mu Uganda mokka barugu chetumula ebintu webityo byoyinza okusanga n'obiteekayo mu butuufu n'omuwalabu n'agamba mu butuufu kiki kino n'ajja alye ku bintu ng'ebyo so I think our power would be in agriculture and food awo twandibadde tuyitawo nnyo then ekirala twandibadde tufaba nnyo okulaba nga tu exporting nga tourism oba tushowcasing nga tourism ekintu ekyabadde kibulamu w'otunulira ebifaananyi ebitambula mu butuufu biraga nti Uganda omukolo gwe baagiwadde yagukoze mu ngeri ya kisaazisaazi nnyo they didn't take it serious ekintu ekibadde very expensive bwekiti simanyi ene we ndowoozayo naye oli waddembe gwe okumpa comment yawo mu comment section noŋŋamba nti zanero kino kye bandikoze but being Uganda lwaki ngambye this is just being Uganda Victoria University wiki ewedde yavaayo n'eteekayo omukyala Badibulaka abeere ambasada waayo
nechijocha, social media chitegeza polisi ya dala, social media polisi ya dala, wechajocha, nebako miyao bad black and nebagamba, just like any other student wa ambassador, ne bad black and a student wa fagenda yiga luzungu, si ambassador, mwagamba okay, that is being Uganda, uyo sanga university number, nefuno mchala, yeyo gira kwa yekana agamba, banayi, zyo mkutunde nyintu, simanyi yomulala, mkutunde nyintu eno, simanyi yomulala, mwemfunye bulichimu, kabula university yone vangumu negamba, ono ya gendo kuchikirira akasozi kafe, akawa hivu, walwe nakaliza akasozi kawa hivu, nebagamba, akasozi kawa hivu, kalika muko ka, ye makerere, eyo kalina ya wa hivu, ye Victoria University. Anyway, doza mwala wa social media, ya wendo oza ya yoku Victoria University, na yenge, just being Uganda. Just being Uganda, full figure, mwamula vyewe ya badata uragana ne Pastor Semba, ngavuzo kusoma kuyambati ku TV, yo inzo kuyite ye guanga, TV ye guanga, na yenga, presidential advisor mlamba, ngavuza, okusoma kuyambati, okusoma kuyambati. Awe tutusenga Uganda ndoza, bintu, bija kweta ago kutereze wa muko, mungeri ya mangu. Bija kweta ago kutereze wa mungeri ya mangu. Na ye, bako mentio kuchicho looza ku Dubai Expo 2020. Uganda ya showcase inzetia. Then inga Uganda ye nini, gojira botia. Kufaino chano kochari. Katwe yongela we maulida marala, miki waini obaka ngambe Firebase. Firebase oba NUP. Oba suturago nkawe chimanyi kidwa. Bache yongera yo. Jowelo senyonyi yari akakola awo baby shower. Yabela baby shower yabela checho. Mumbuli lebandai te mungwato offside. Jowelo senyonyi yari akakola. Juki na jowelo senyonyi ye mwongezuwe chime inacha NUP oba people power nkawe manyi kidwa. Yari akakola baby shower. Nemushalawe. Kabaya kufisize vifanani. Katino amawira malala malu nji gagano. Muto wa Bobby Wine. Mickey Wine. Bobby Wine, Mickey Wine. Mickey Wine, ya chade, ya yanjude, introduction kuba kuchara. Ya chade, wa mchara wewe, balude banga. Mickey Wine is a very interesting factor. Mickey Wine ono ya te nyumba ye, banji ni mamurumba, Mickey Wine ya te nyumba, sete za struggle. Omesaje nyumba ya gizimbila, emiaka kumi. Emiaka kumi, gwe chintu chiche wako ze, no chikolele emiaka kumi, consisted denga chokola. Mbutufu wakole chintu chechi, sikola anga kochi chintu chechi, mumi haka kumi, okujako kusoma, ila nensoma ne mbala. Sikola anga yomu vula mubu wani, chintu chechi moku mare miaka kumi, chitegeza. Uo investing a time chintu chokola. Osobolo tuka kusucces, abantu, osobolo tuka kusucces abantu, atini bagamba anti, olinga che walonzo bulonzo. Omusaja azimbe nyumba ye from scratch for 10 years. Ekifana nyetijja buli omuna agamba omusajja azimbe nyumba mu struggle bichi bichi struggle yakabera emyaka esatu kiregeze emyaka musanvu emabega abadde azimba nyumba ye kati no Mickey Wine yomu yachadde ya ste yachadde Mickey Wine yomu yayanjudde mukyala we gwe baludde naye ebbanga nga bakola ebintu bino looza ago mawulire malungi nnyo era inspiring story eri abavubuka ntiwobeera ne girlfriend omusobola obeera mwenna ne mukola because wemba bakoze ebintu ebyo emyaka kumi then ne bakola emikolo. Wachi go yagala kufune lero enja tukolo mukolo. Sebo wali waku gamba nti. Nzo mfunye, sifa wakanga tongolede mukolo. Oja sigala nye waka, sifa gamba nti muve waka. Na ye, wabela ne boyfriend wone mwete gere gana. I think it's okay ne musoka mukola, then ne mukole mikolo. Gadaba zade babiteke, gadaba zade babiteke ira. Musaide ndale na maulira gesanyu. Nubia nili, mwju kila free nubia nili, free edimutwe. Nubia nili, mchala we ya wangu lupa kansala. Nga omami ali mukomera na yo kulaga nti no ono omami wange ye kubya tatunga babi mugongo yanobyanili bagenze maso era nabo ne banjula ekitegeza nti kati ekintu kino ba emulating menta wawe Bobby Wine ne bategera nti wobo yakalo kubera omusajja ali serious mu bulamu relationship na yeri no kuba serious kuba bwe mukole ebintu bya mwe sibya kunyumirwa amu so olabanga nubyanili na ye yakoze introduction. Sibanyo wanadamu kuza wuno uviri wawazamero. Ayizo kubanga katina ye. Alabyo principle chaliko na agamba katina ye. Sawa nange tambule mu footstep sezo. Wanone wali. Ndabenga mfuka anga Bobby Wine. Mbenga mfuka anga Bobby Wine. Domanya, I could not be Bobby Wine. But I can be something like him. Which is always good. Chitegera. So ne nubianili na ye
yagenze nayanjula mukyala we nayanjulwa mu famire ya mukyala we era nga Fefe Busi ye yagabye omukyala. Fefe Busi mumujukira story ye yeggulu bwe twamanyira nti nno munnaye Fefe Busi bulijjo muko wanubianiri. Ndowooza sijja suka wano olunaku olwaleero. Nyongera kujukiza nti amawulire gaffe gano gaba gakutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited bakafulu w'ekituuka mu Real Estate. Real Estate ntegeeza ki? Tegeeza nyumba, tegeeza poloti, tegeeza byattaka. Home Connect Properties obaokwatagana nabo obenga osobola okufuna poloti ku kibanja mpola gwe kasita ofunayo ekitundu ku ssente ez'eyo poloti gy'oyagala. Wofunayo ekitundu ng'oba wange otandika osasula mpola mpola. Olina pulaani ya nyumba gy'oyagala genda mu Home Connect Properties bajja gikubira. Oyagala poloti olwedde erimu ennyumba, oyagala gula kintu kiwedde ogambe munaye sina wudde buzimba njagala gula kiwedde babirina. Genda ku offices zaabwe Kampala Road Mabirizi level 7 ojja kuba otuuse ku Home Connect Properties obe nansana ku mastowa level 2 Opportunity Bank Building oba ku Home Connect Properties Uganda Limited. Entambula ne bannaffe abalala abata Urbanic Tours and Travel Agency bano bakolaki bakufunira passport bale newinga bakubookinga balambuza ebintu bingi ebyetoolerera awo ate n'ekirala ekisinga bakufunira omulimu ebweru. Genda ku offices zaabwe gaba eta Urbanic Tours and Travel Agency egaba just opposite Galaxy FM obenga osobola okubeera nga okolagana nabo mu nidi yonna gy'oyagala. Namba z'essimu oziraba ku fulaya ku kampani zetulanga. Tuukayo ekyamakulu tuukanyo ku ofiisi yeeyo kampani ofune resiiti nga ddala yeeyo abantu ku intaneti oli asobola okukubira n'agamba yeffe bagundi yeffe tewatuwulidde genda ku ofiisi weebereremu. Nyongera okujukiza nti ku final channel kw'oli okwebeerera mu kikulu era goberera buli kintu the detail. It is the final channel B in the know. I'm out for now.